Yeah. Kakati tubanirizako mwena mwena aba following a page na wo mpya tanaba ayakatu kangoli mpya soko subscribing then onyegene notification bell eja kuwange kulaga singa tunabata de video mpya amanya vije CRUZ Uganda ku channel kuli onako olwalero tujja soka tuveko ku cinema katono tudeko ko ku maudi late tudeko ko mu entertainment industry oba music industry bino byaffe byabayimbi kakati mukimanyi bulungi nyo nti musajja yaffe Kabako abadde yakava okwanjula bulungi nyo mukyala we aya ya nebera gechi davulavu era ne mulengera buli kimu kyonna mwakiraba oba yatuka nokukaba oba yakaba oba yawoobola byonna mwabiraba nga bwe byali kakati musajja wattu bwe yamaze yakubye ekifaananyi ennyumba ye gyazimba empya ewaabwe n'asooka agipositinga mwagirabye ku peji yawo ng'amaze okubaga agiteekayo era n'agamba nti hard work pays no matter the challenges kugamba ng'abalaga ennyumba ye naye yagambye nti yagambye home house yagambye home house oba ennyumba y'omukyalo mukitegeera naye kakati wandabidde abaana wandabidde abaana abaana bye bamugirega ni wakati akayua bamba nadiraba kadama mbukalenze ndi kadama na ye nyumba akayumba katono nyo kusinzira Kabako na anyway congratulations dear mwishitegida baka unulaga gamba nti the house is too small big celebrity like you anyway congratulations kakati ono ya sesebu sesi na gamba wadinangi Gabi, ekiri Kabako, mutuukeko ku peji ya Kabako mulabe, kiyatuuseeko naye mwennyini mwennyini, mukitegeera. Ono yagambye nti imagine, I don't gain millions nga gwe, but at least my house is more bigger than that toilet you showing us. Uliriza. Naye bamaliriza bakola ki? Bamaliriza bamwebaziza kubanga bannange ennyumba tezimbika. Naitwe Anthony. Onono kyali wange byeddala eyo toilet nange ewaka anyway kugambye bana abantu kye bakoze Kabako alinaitwe Anthony anyway Kabako onoba yagala alinaitwe Anthony ono mumanyi bulungi nnyo jangu mukuwe mulo ono ye mumanyi kakati bannaye Kabako mulekera okubanga mumujerega ennyumba no tezimbika omuntu weyevaamu n'agamba nti azimbe ennyumba ennyumba tezimbika naye ngaate nawe Kabako tugukusalira kubanga munnange oli serebo oyimidde emyaka mingi ningati wano abaana baka omwana kadama abaye akajja wano emyaka esatu ogina okulanga azimbe ekizimbe abaana babadde batuufu Kabako nange abaana mbawagira ku side emu oba endala okitegeera Kabako mwana so amawulirigeza gabadde gatuuseewo mutuukekoko ku peji ye musooke mulaikinge namwe mukomenti nnyo mulabe. Ah, vije CRUZ.